Meerere kitalo nnyo, kitalo ddala. Maama wa Agatha afudde mu ddwaliro e Mulago. Nakakolera story za mirundi ng'esatu ku maama wa Agatha mu wiiki emu kubanga talwalidde ebbanga ddene. Actually nsuubira yatandika last week eno eri mu kubeera ng'ekomekkerezako weeks 2 maama wa Agatha z'alwalidde. Mugambo mungi ogutookomose bukyanga Agatha avaayo n'akola live n'ategeeza eggwanga nti maama wange mulwadde era neetaaga ku buyambi. Abamu baasanyuka ne bajagambiza nnyuma nga jazz ne bagamba maama wabeera alwale bwe kiba kisoboka afe n'okufa nga ffe we tubeera n'ebizibu temutuyamba. Imagine ku maama wa munno. Kati bwe yavaayo n'ayogera statement ng'eyo nga wakayita right now saawa ziringa 2 oluvannyuma lwa maama wa Agatha okufa, osuubira kigenda kuteeka wagwe ng'omuntu. Yosuubira Agatha agenda kitwala atya gwe yasabirira maama waafe era bw'atyo n'afa. Kuleetedde omu ku butambi obwasembeddeyo ddala nga Agatha ali ne maama we olunaku olw'eggulo ng'ali mu musala enjala. Waliwo bambi we yapostinga n'agamba kati eddwaliro ge maka gange amapya. N'agamba miisinga okutwala ewaka. Ebyo yabyogedde lunaku lwa ggulu. N'agamba maama miisinga okutwala ewaka, miisinga ewaka. Nina mpulira njagala nkuzzeeyo ewaka. Olunaku olwaliro agenda muzzaayo ewaka naye agenda muddizaayo mu box. Kiruma nnyo omwana okulaba maama we ng'afa. Kirumira ddala. Nga nera we kiruma maama okulaba omwana we ng'afa. Maziga Meerere. Details z'okuziika kwa maama wa Agatha ngenda beera nzikuleetera gwe kyonna okola subscribing and the notification bell ebisigadde obitulekere. Details zikyamaajinga ku wa gy'anaaziikibwa n'ebisigadde. Ndowooza Nandi Studio SMX n'engenda nemba representing naddala abali ku online ba social media in-laws. Ndowooza Nandi etadde mu ddene ngendeeyo kubanga Tom Disi mulinaako problem. Olunaku lwe namusinkana yali vibe njerere ng'alaga ali easy. Era ne Agatha yaliwaawo nga mukyala mukakkamu nga neyawotera okubeera ng'omulaba. Si mukyala ayagala ebintu by'entalo n'ebisigadde ng'ebyo. So nandigenza at least ne mbabeerera mu kaseera kano ak'okunyula ke bayitamu. Kandabe nteekateeka nga we ziyimiridde bwe kinaaba kisobose nsobole okubeera nga ngenda nzikireko Agatha wamu ne Tom D nga muzikirako nnyazaala we. Ababadde negative olw'okuba nti navaayo ne exposing obulwadde bwa maama wange. Mubadde bangi nnyo naye okusinga obudde okubumala nga nziramu ebyo byonna bye mwayogera. Nze muzikiriza essaawa zino obudde obwo mbukozese okwebaza buli omu annyambye okujjanjaba maama wange. Buli omu annyambye okutambula olugendo luno olw'okujjanjaba maama. Mbeebaza nnyo abannyambye n'abakyannyamba. Okusinziira we naleeta maama enkyukakyuka weeri, maama akyuseemu era ninawo some improvement. Naye kale nze kanswale olw'okuba nti navaayo nansaba obuyambi bw'okujjanjaba maama wange. Sifuddeeyo kanswale. At least ko bali mugamba nti byonna nabikola nga we mbadde nga nzija mbikola myaka 15 nga nzijanjaba maama. Naye munnange olwaleero nange kyanzitoweredde nga mbutuufu neetaaga obuyambi. Kyova olaba navuddeyo ne mbasaba obuyambi lwansonga basobola okunnyamba kuno kwe bali bangi. Kati essaawa zino obuzibu bwe nninamu bwa madagala. Okuwonako tufunyewo improvement naye ekisinze okummenya amadagala ga bbeeyi. Olunaku osobola okugula eddagala nga liri 58,000. Waliwo olwogula nga liri 68,000. Waliwo olwogula kwegamba kale g'amadagala ga bbeeyi. So bambi mbasaba abasobola okunnyamba bambi musigale nga munnyamba. Kyokka kye mbasaba musigale nga munnyamba maama asobole okuwonera ddala. Challenge kyenfuna kati ya madagala. Bonna basobodde okunnyamba mu ntandikwa. Mami afunye change era nga ndi kukola buli ekisoboka okulaba nti atereerera ddala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.
Agatha ekimuleeta okumuyamba alemereddwa. Agasa n'atuuka n'agamba Rama ntunze buli kimu, ebintu byange mbitunze, ate ebintu ebyo waaba bitunze kitegeeza dda mabega. Niyandibadde abalaata naye bantu mmwe. Omwana oyo Shadia wa Kyagulanyi n'avaayo n'akola live n'agamba Agatha oba maama waafe. Wano bakadama baba n'ebizibu nga temubayamba. Bakadama ne bakuba mu ngalo, abamu ne basanyuka. Ne ŋŋamba Mukama Katonda, omulembe gw'eddanga gwali mulala nnyo mu bakyala. Omulembe gw'eddanga gwali gulumirirwa naddala omukyala ku mukyala munne. Deshi mujjukire emirembe gy'edda. Omulembe guno nga gwonoonese nnyo naddala mu bakyala. Ebigambo ebyo byandibadde bifulumizibwa basajja, kuba omusajja yatalina kisa, naye ate omukyala ku mukyala munne alina ekisa. Deshi omulembe gwonoonese nnyo. Omulembe gw'eddanga omukyala waagw'eddalu, mukyala munne yakwata akaleesu n'amubikka. Guno mulembe mugwegendereze mubi nnyo. Tuyina ekisa ku bakazi mmwe mwenna abasajja abali eyo. Mwegendereze omulembe guno oguliwo naddala ku bakyala babi nnyo n'okusingawo. Omulembe gw'edda omukyala akaleesu we kaagwanga, bakyala banne beebikulanga obuleesu ne bamubikka munnange maama weebikke. Omulembe gwa kati omukyala akaleesu kagwa, mukyala munne n'akulikodinga n'akussa ku TikTok. Basajja mukyalina ekisa ku bakazi? Gwe mulembe nga munnange ofiirwa nnyoko, mukyala munno n'ayimuka n'aseka nga naye mukyala, naye ng'afiiriddwa mukyala munne. Kale wandisekeredde omulenzi, naye munno mukyala munno mwe mutuzaala. Mumanyi process eri mu kusitula omwana myezi 9. Mumanyi process eri mu kulera omwana n'omujjanga muto n'omukuza. Mumanyi process, musomye ne ku madiini. Eri omwana eri maama eri omwana, byonna mubisomye. Naye guno omulembe gwonoonese nnyo Deshi. Nalaba omukazi ng'ayimiridde ali ku maama wa Agasa n'amumentioninga n'erinnya. N'amugamba Agasa maama wo tetugenda muwa wadde 10. N'agamba Agasa maama wo tetugenda kumulabirira. N'amugamba Agasa gamba bbawo tomuddi atunde emmotoka ojjanjabe nnyoko. N'amugamba wano bakadama babadde nga bajja bafuna ebizibu nga temubayamba, kati oyagala tukubeererewo ku maama wo. Neneebuuza bakadama, fe video ze tubadde nga tubakolera mubadde mutusasula. Wano babadde nga bababba Deshi n'akuma live n'abateekako. Nenzijukira bano abaana abasatu be baali batutte Dubai be bakola obwamalaaya. Nenzija wano ewa Deshi ne mwegayirira ne tuleeta Mother of Orphan ne tubasondera miliyoni 4 ne badda tebaali bakadama. Nenzijukira bakadama Deshi baleese nga babba ssente ne tuleekaana ne tulwana. Wallahi mwe bantu mwe naddala bakadama musize ekifaananyi ekibi. Ekyokubeera munnange Saudi tekikufuula kuba wanjawulo ku balala. Ate kimanye nti gwe bizibu bana bingi. Mudda ku bantu abali e Uganda ne muddeyo ne musimba enkokola. Buli kivumo kiveeyo wa mu bakadama, buli kusoomozebwa kuva mu bakadama. Naye mumanye nti bigaana ne mudda bali ku ground ne babayamba. Mwe musinga okuvuma wano, mwe musinga okulengeza abantu. Maama wa Gasoya abamuvuma temwali mu bantu bali Uganda, bali bakadama. Kuba ne Shadia kadama, era bakadama bali mu comment section. Wabula Shadia oli mugezi nnyo. Munnange wovanga ku musirikale, wovanga ku mubbi, kadama mulabe edduka. Nze siina na mutima gusaasira kadama. Ate byonna bye mukola bisinga kutunyiga mitima ne tugumira ddala nga newe nkulaba ng'olina ekyetaago sisobola kuyamba. Bannange mulina emitima emibi. Kale ate mulina emitima emibi. Mulowooza bye mukola bannammwe babyerabira. Agasa najja n'agamba maama, gwe mukazi munne gwe wandibadde akwata omutwalo. N'ogamba mbu mmwe tetujja kubasondera, mugende mukole, mutulaga nti mwevuga bulungi, mutulaga nti muli bulungi. Kwegamba ne muleeta obusungu n'obujja n'obulogo bonna ne mubuteeka ku mukazi wattu. Ne neebuuza Agasa mwali mwagala ayamba atya kadama? Agasa mwana muto, bayiiya bulamu. Mukimanya abo bonna abaana ba content creator mubasinga okufuna ssente. Wabula kye muba nenya kufeekinga bulamu mubasinga. Gwoyinza okulaba Rama ng'ali mu bulamu bwa showbiz naye ng'omusinga okuba obulungi. Ate mubasinga okuba n'amagezi. Naye baba nga balemereddwa temubakasuka.